tuche yongira yodala tuli mukasera kafa katuogere ensonga ndoza muziraba era chinkoze bulungi omukulu tuwe yanziza nnyo okutuwa story eno andoza batulaba mwina chemulabye era ne mutegera omuchala kenyine nga yeyogerera omuchala minister erende ensonga jetulikonga tuyisayisa tuchatambulira ddala ekintu okirabye nkirabye bulungi naye nga ekyo kiyinza okulaga nti tuyina obuzibu bunene mu ggwanga nti akalulu kano osanga sikabi ne kasitula kasasiro yenna ne kayiwaawo akalulu kubanga edda waaliwo okulaba nti mida osobola okukulembera era ne wabaawo n'abatuuze ku kyalo baba famire yoffe mu kalica mu buwangwa bafu bwa Buganda ne bakusemba ne Katikkiro n'agamba mwana wa gundi ne jjajjaawo n'ajjirako no ebikyakolebwa nakakati ne bagamba mida tuli bonaalaba jjajjaawo ojja kutya okutuswaza era nga lwo n'eŋŋombo ffenna gye tukuze nayo nakati gye tulina Ssaabasajja anaawulira atya nga nze amida nze nkoze bwenti ne bwenti naye kati olw'okuba nti ebintongole biri bibiri ndoza waliwo kali kyenu ddala gye tuliko ffe gye tugoberera eggwanga mwe tugwa tulina ebitongole by'eddiini zeddiini yange ndi mukyala musiraamu tuyina n'ebitongole ebya gavumenti ebigatta abantu abo bonna ab'ebikula byonna ne babeera waggulu kati ate ekisesa nti minisita bw'annyonnyola ekintu ekyo yavuddeko ku mulamwa kubagamba aba sayansi ali mu minisitule ya sayansi ali mu yakalica kubanga kinnemye okutegeera awo kalucha ne sayansi tebikwatagana byandibadde bikwatagana naye ku budde buno bwoba oyogera ku kalicya sayansi osobola omuleka kubanga kalicya ezaalisa ne sayansi azaalisa kati kalicya nze mbeera n'abakyalo oli n'agamba nti tugeze najja n'agamba mida olubuto olunnemye okufuna naye oluusi zinemugamba genda mu ddwaliro batuwulire amagi genkana wa kiki ekivuddeko ekyo bw'amala obbireeta nze ne ŋŋenda ku nsiko ne nnoga eddagala ng'olimanyi n'oddimanya ne ndiyenga ne mugamba nti bw'obanga oli mu kulwala jangu ewange banywa eddagala emirundi ebiri ajjanga mu alwala ne muwa eddagala erisooka erinyiga munda ne lyanguya mangu amagi galimu ekifo kino ekifuluma eritereeza bw'atuuka okumala okuva mu kulwala ne muwa eryokubiri ne omulundi ogwandibadde okudde ewange adde alina oluki olubuto kakati kalicya ne sayansi tuyina ffe bye tukola nga bya kalicya bw'oba oli mu kalicya nywererayo kubanga wa sayansi gw'obuuza era n'abaana abamu okusoma kukubalirako ebanga antidote bwe bw'osoma bakugererako ffe abataasoma tukwata byonna kali kyekwata byonna kyokka obuyigirize bugamba nti wadde engege ennamba wesoma mutwe nze nensoma ekyowakati ono n'asoma ekyewansi ekyenkira naye kati minisita gwawa awo nno nga tukyatambulira ddala ali ku Delta TV ojja kutweyungako ng'oyitako ennamba alina ekibuuzo nga tweyongerayo nja kusaba ojja tubuulira ku migaso egiri mu kintu kino eri abo abakikoze naye senga nga tulina batuwa migaso obaoliawo gavumenti yasoose kwebuuza ku minisitule y'ebyobulamu ate ebyobulamu ye kalicya ono mukyala ali mu kalicya anti kalicya naye yo nga gavumenti erabyemu obuzibu obuyinza okuva mu kalicya obaoliawo bayinza okuba basoose kwebuuza ku minisitule kuba ye minisita agamba nti minisitule y'ebyobulamu egamba tewali kyamanji ekyongera ku muntu kankulage kino kyange ng'omuntu okimanyi nti ekitongole ky'ebyobulamu kirwanyisa kalicya eddagala bwe limala okunogosere oba tugambe nti omululuuza bagutwala ne bagusensula ne bagukamula bulungi mu byuma ne bakola empeke ne bajjayo ennoni edda bajjanga nnoni wansi mu ttaka ttaka nno bukka wansi waliyo ennoni bw'ogisima ku nzikiza eba ya white bw'ogisima ku mwezi nga gwaka eba ya cream ne bajja wansi ne baddira eddoozi neyo eddagala ne bagoyanga bw'ogoya eŋŋano ne bakola kubanga kati olwaliro ffe wetutuuse ffe tukola kapiso tusoba eddagala erimu oliteeka mu kapiso nga basenga n'omulala ab'ebyobulamu babitusomesa kubanga kino kyenjogera nkirinako tulina ebintu bingi bye tusoma mu ddagala kakati ne bagatta kati bali ab'ebyobulamu bo bayita wala ne babeera n'eddagala lyabwe kati ffe wano jja n'owesanga nti mu buwangwa nze mu nnono gy'enkulembere ya Buganda nga sirumbye na muntu ffe tusomesa ne kati emmengo mu bulungi bwa nsi ndi mu kalamatendo olina okuba n'eddagala eizo omululuuza ebbombo biki ng'obirina tobitulaga ne mu birinaani
okitegeera kati kali kye yobulamu lw'okuba ffe twewaliri ne tuwona kati nayo ebeera eyina ennaku nti bw'oba ne peyini okwata oluwoomera mbuzi olulaba embuzi zeewoomerwa n'oyenga eddagala lyo n'oyinza n'okuta embuzi n'ogenda ng'oginoga ng'olina obulumi n'oyenga eddagala eryo n'otuula wansi n'olinywa ojja kuba nebbwanga oliyina naye nga terikuluma oba okiwulira ne mukali kya mulimu nga bw'ogamba nti gwe bafuuyira amasannyalaze n'otalumizibwa tubirina kakati wali waliwo olutalo olulala tetutayingiramu ffe abamu tululeka kati olina bw'oŋŋamba nti oli mukalikya ng'ate ogamba ekitongole ky'obulamu kiweebuuzizza ng'abakalikya bali wano baakukoze eki ne minisita mwenyamivu nti abaana b'amasomero abali mu myaka tugeze musanvu okutuuka ku kkumi n'obwennyinnyini bubeerawo nga bumanyi ensonga ezo ayi yandibadde avunaana ate tebamanyi yandibadde agenda mukalikya n'abagamba nti yamumanyi nti tubadde tusaba emyaka giveewo gigende wala kubanga minisita bw'agamba obulumi bw'ekikolwa ekyo ekikolwa ekyo kituluma naye ekisinga okutuluma ndoza minisita kyataategedde lwe lunaku dde wano esooka ng'oyingira obufumbo eyo erimu embuzi kyeyandibadde asooka okunoonya kikolebwa kitya kubanga nze ekyo nayogerako n'abasawo bagayino ne mbabuuza tukoze tutya era bw'osangebwa midde eddagala lye nnina ndigatta bannange ne mbabuuza naye nga bba amateeka gabakugira baakiŋamba amateeka go gabakugira ne ne bagamba bagayino omuntu dde wano eno twandibadde twebeereramu ng'eno embugombe yasoose n'omanya omuntu yandikozeseza kano nakano nakano n'atayita mu peyini eyo minisita ekyo yandibadde mutuufu ekirala n'agamba okuzaala tukumale kubanga obulumi bututwala yes n'agamba okuzaala tukumale kubanga minisita alumirirwa bakyala tukumale oba abaana babateeka mu bicupa babateekemu kuba teri bulumi buli mu kuzaala bwe nalinda bye ku mukazi kyokka ate obulumi bwa wano bwegatta nga bwe yagenze mu sayansi nga gy'ogenza okuzaalira n'ebizaalisa tebiriiyo gy'oddukidde okuwona gy'oyinza okufunira siriimu naggwe alina olubuto gy'ogenza okuzaala n'amazzi g'onaaba amatuufu n'ebitanda kw'ozaalira tebiriyo eby'omutindo kati kiki kyaliko alwanirira ddembe ly'abakyala eddembe ly'abakyala lityoboddwa era minisita agamba nti bagenda yadde alwanyisa akazinga ng'akalimu amida n'abantu abalala simu yange yokweri waliwo amawanga ge bagenda okukolagana nago nga bwetulinda abali ku simu ge bagenda okukwatagana nago kati nga Kenya, South Sudan, neighboring countries okusobola okuba nga bongera okubunyisa enjiri eyo kuba waliwo kati nga mu Karamoja abantu basala ne bagenda e Kenya aye ne basaka mu sayizinga abeeyo oba ne babasomesa okukyalira ensiko kati bagenda kukwatagana n'abeeri okiraba nti nno gavumenti egenda kiwumbawumba akolayo kalikye bakozewo kalikye awo wakati yaabwe bani baminisita senga Hamida mbadde njagala otuyisizemu ku migaso ekisookera ddala ekikolwa ekyokutyaba enkuba okukyalira ensiko kyekyekkiririzaamu omwana kyekiwa n'omuzadde alera omwana essuubi nti omwana bw'omugamba ekikolwa ekyo n'akkiriza n'akolako kyakoze sikyalukako era kibaamu ebirabo sikyalukako n'akola kyakoze omwana oyo obeera n'essuubi nti tajja genda nga yeemansamansa kuba tomanya nti kyenasikka oba kyenatyaba enkuza ezo zimala buli muntu tusobola omumusanyusa ekirala nti baatandikira okutyaba enku omukyala ali talina byayambala nnyo byamaanyi bupanti buki nga osobola okuba nga ettaka terikukosa oba enfuufu osobola okweggala n'obeera nga enfuufu tekutawaanyiza ekirala omukyala lwaki abaami baagala nnyo atyabye enku ne bataagala atatyaba enku omukyala atyabye enku aba n'ebbugumu ly'amaanyi aba n'ebbugumu mu mubiri era omukyala atyabye enku mwangu wa kunoonya obutafaali bwo obwalaavu n'obufuna ng'olina ky'ozanyisa mu ngeri etali ya bulumi kati omukyala ne tugattako na kino kye nabadde nnyinyonnyola nti bwe tugenda mu leba woodi fenafena tuyingirayo kuzaala efe ababa babatyaba enku ojja kwesanga nga n'abamu wuuzi tetuzifunye omubiri guba gutambula weewaawo nga bwe tuba tuli bwe tutyaba enku tuba n'ebbugumu kyokka ate n'olubuto lwongera ebbugumu mu mubiri gw'omukyala kati omwami
wo akubeerera wo nga aina kyaina okubeera we nnyo paka lwotuuka okuzaala ojja kwesanga ky'olubuto oluzannya wano wabeerawo security ng'osindika omwana ate n'omwami wo ebbugumo ne liba nga lisobola omuyamba mu buli kimu naye singa obeera ng'oli lubuto nga tewatyaba nku zonna empewo ekuyitamu n'abamu bafuna ebizibu eby'amaanyi nti bayina kubeera n'embuto naye nga tebatambula singa abati yatyaba nku tusobola omugamba nti totambula era ojja kwesanga nga bamu abati atyaba nku basobodde okuyitwamu empewo ngeri system eyo gyeringa kyenda negenda ngekuba omukka ogw'amaanyi ngeggunda nga bwewandiridde lumonde ojja kwesanga nga n'omwana muyina kunoonya busitapuli obusiba ate munda musobole okumugattira yabeereyo n'olwekyo minisita ekintu kyayogerako takimanyi simanyi oba gye muli eyo mutulaba simanyi oba mubiwulira bino naye nga nalibadde musanyufu nnyina ddala singa nfunyeyo ku bakyala Balaki Koazi niwe babeera basatu ya nitunyumirwa nitwira ku ndowooza zaabwe ku kintu kino naddala bamaama banakazadde beggwanga kyogamba senga nti abasawo nabo bakimanyi nti omukyala yakyalira ensiko ayawukana kwa abasawo bakimanyi kubanga nze abasawo bagayino bange nyinza okubanga n'abasatu ze nyina mirembe gayino mirembe nyina businge n'abalala bagayino waliwo n'owekibuli bagayino bonabona bakyala bantu balungi era nze mu ekyo nabannyonnyola nti peyini ze gye naasinze okufuna mu bulamu ye yadde wano nga nyingira ekiyitibwa obufumbo ba marriage kati nebagamba tukoze tutya ne banjiyiza nti omuntu waba agenda okufumbirwa ebimu byonna ebyo mbirina bye mmanya nti omuntu agenda okufumbirwa oba tayina laavu ng'oli mukyala oli mumaka kubanga era bw'otaba na laavu era embeera y'omwami ekumenya tosobola kulima lubimbi nenjiya oyiro nenjiya biki ebirungi ebivumula amabwa mu ekyo ekitundu bw'obeera omulwadde lwadde ng'endwadde nyingi era odiba kwegamba bituvuganya ebitulwanyisa bingi naye nga si kyekyo wano nawo omukulu bamwe ye John yali Saidi Zereza, Entebbe Road. Agamba nti nze nsiimu abusiimi senga mwebala omulimu gwe mukola. Tweyanziza John webali kubeerako. Ate misaki ekimu Jacqueline okuva Saidi ze Mmengo. Agamba Delta TV mwabasinga mwebala omulimu gwe mukola senga nkutumidde. Neyanziza. So anayi mwebala okubeerako mwebala okwekuumira ku Delta TV. Nga tukyatambulira ddala. Senga. Wanji. Embeera y'okukyala ensiko. Eyawukana etya n'ey'okubakomola. Embeera. Minisita Kimaali. Kyeyawukanira okomola basalayo system basalayo ennyama. Ennyama eyo bwe bagiggyayo nti eyandibadde kati ate ffe gye tusika. Bo bagisalayo ne bagenda ne ku mulabba. Ne babanga bayingira ku mulabba. Kati ba obuzibu obuli mu ekyo oluusi oyinza okuganda oba buzibu oba kalikya yaabwe nayo bweto bweri sisobola giyingira mu era lwe bagireeta olulala nabagamba tulina genda ne twogera n'abakalikya naye tetusobola kusalawo ng'eno nga bali bakomola baana omwana gw'otasuza tosobola mmuwa mateeka amusuza y'ayina obuyinza bwe tuba tunaatambuza message ey'abaana ebayamba tuyina kuyamba abantu abakulu abalina abaana so si gwe kuyimirira nzamida nenyimirira mumaka gange nalumunye nengamba abaana mubakole bwe muti kyokka abaana bajeeme nga newuwa kujeemera tomwagala n'olwekyo ebintu bingi okukomolebwa kirala basalayo ennyama ate wano tugatta ennyama ne tugatta ne tuwumba omubiri ne guba ne lastika ne tutambuza nti omubiri ogwo leya gye tujjeeyo yetambuza amasannyalaze omubiri gwonna ne gubuna singa kyogamba nti gavumenti esire erina kuliteeka mu bitundu bya sebeyi teyina gye gavumenti ono madamu buganda nedda musimusi kalikya yabwe kati mumwami omukyalo ono madamu peace owekitiibwa minisita nze simulumba bambi takitwala nti mulumba bubi muwabula buwabuzi nti talina kukinyonnyola ffe mu mawulire ayina baayina okunyonnyola bali esebeyi abawoola ne wano n'agenda bwakabaka bwa buganda ezo sisimu zitambula sinzibikivu n'azinyonnyola
zitu inakonzo kupanga katikilo ne wabaga minu mda tamuise. So mkuru wechi kacha angu mtaka nsamba suru kumpita. Abataka wala laba jaja bange kubaba baba jaja mwami. Mm. Onibu waba mutaka wachi kachira laka abe muta singu waka abani. Nakamba mida anti jaja wechi kacha embu waba ise uba wachi kacha tugambe abalala banji abali wano nagama midanti ekino nebwe chinewe chiti che shitaina kupanga nebwo bera akatulabe mengo tuli mengo ke kasori akatugatta naye baba batuvunane chinene nnyo bagenda mu chikawansi jaja nagamba muzukuru wange lwacho oswaza ebintu fele tukola na dalanza amida nelalikira nnyo kuswaza abantu abo wadde nabe ku kyalo we nazalibwa nabandira nebo bwangu toti ya kuswaza ebyo byogera nebo boti obuswavu usoka nugama ati chikosa bameka kigenda mbameka tusoke tutule nabantu bano tuveyo nga kali kya bano mbalina waguru pano ngambe bwenti nebwenti baba bulwago basongamu amida yatachalira yatati abanku pagantu uno mwami era mwami ayino kuogera no mulala neto cho ebintu bije byokuogera ko nitu tubyogera ngaffe Senga, chepa, yeah. Mugena tuwe mesa, obu yambi okuwa mwanga genguweru. Ebu yambi babufune. Mugena butuwe mesa. Ne babufune madala aganyuma. Ebali mebufu na mububi. Kwe gamba boba na hako madi, okubanti baku wataba bieno wansinga, tena eno waguru, turinga na fababi. Wali angambi, ntinga abami tibabu ugira ko. Abami tibabu ugira, kabami boba linda yati ama nkungu, mcheke seluwezi. Boti babu ugira, abu ugire coach. Bona balinda wangu, wale abantu bona bona basuze bakuba kumasimu gafi. Neba nanga abalala. Bona abami baga mamida, tugenda baba letera, baba genda wa mchala bagende. Kwe gamba, mami umuru unji peace, mbade nsababere yone kamini. Ayogireko ekintu ekirala atubudde. Atubudde emyoyo ebintu bibaawo ensobi zikolwa abantu. Aine zigonjolwa abantu bennyini. Atubudde agamenti ndoza najjudde kitayidde. So kubanga ministry gyalimu ya buwangu. Edda batu gamba ze ndi buwangu ato buwangu obwomu. Obutali buwaniriddwa kubanga ze nyina Hamida Gwenchate Foundation ndi omu. Na ye batugamba nti bw'otatya benku bajja kutwala mu senseni enkoko zibojje naki kwetwa nduddewo nga sirabanga kaabojjebwa tuddelwe na mulabye. Kubanga ebigambo byokka kati byamwogerera alinga abojjebwa. Waliwo ebintu by'oyogera Abaganda bagamba nti mbulira gw'oyita naye kubuulira empisa zo. Kizibu nnyo Mukama yakola omuzeego nti bwe muba obulimba bulinga lugoye lweru obulimba lugoye lweru bugoba amazima lugoye lweru amazima naye obulimba buno bwe bumala okubaawo amazima gagoba obulimba ne gabukwata kino ekintu kye tuliko bwe kinabanga kyayogera ge mazima tuwe twajja tuwangula. Nebo ababu kia yogera sige mazima. Obulimba bunu. Amazima gagenda bugo bagabu kuwate. Kugamba kati efuse race. Ya. Eyo race. Kupa kati ne muguangali ya Angola. Aungamu wakaguangu kumibili kuminagumu. Walio musajia yenga yefunyiride kukuza bana. Mungeri etia. Eyo kuwa kuzanti. Bulimwane embele da. Bamutu alanga uwe. Bulimwane embele da bamutu alanga uwe. Na hii yari osanga yari mutufo ya. Ato singane madamu che ya koze. Echo yandi badaa ya ambi. Kuba akakasera kekasingu obuzibu. Katinga chikolatia. Ya mani katitu ya chikozati. Ye ya kwe seza ministry ye. Na alaba obuzibu obuli. Na ye. Obuinzo kuva mubantu batu wala. Nga kwe seza ministry. Mbade njine chintuche njizo kukira. Nekiso volovu tanyuma. Ntina ye. Mulimu ebintu nga bw'obyogera Hamida oyononeka mu bantu kubanga abantu ogenda basigalamu singa obukulembeze obwo bwa minisita nga bubeerwako paka lwofa nze mbawagira baminisita boogere buli kye baagala ne bamanya nti bwakaseera ayinza n'okuba olwaleero twogera enkeera ku munaana ne balanga nti avuddeko owandibadde weepimira ky'onaamira teyeepimidde nga kwesa ministry na tepimira echo kyataddeyo kyamulakidde bulakizi bannange
mamanche tuogera kucha abuziba. Tuina makulu manji nyoku chintuwe chogesi sobo la kumala yukati. Tuzetu labanga mama nabagereka. Ateka teke visakati. Vienja mbuli mwaka. Mbuli mwaka teke chisakati. Chogamba mchisakati cho basmesayo mpiseyo. Obuzibu. Bwesi sobo la kola bwe buno pisi uyakozi. Si sobo la kuogerira chisakati. Nibwe mba ne ya galantia. Okay. Echo bobo ya gale echo. Ugeenda kuterevu. E wa mama nabagereka. Na chogerira jali. Samida. Zamida ndi wansi wa mama. Ejo mirimo jeza mida nchikirida mida Green Charity Foundation yentuza wano. So chibachitegeza nti ye yali badadda yo wansi mu banne. Aya ndi badaga na mbakaricha. Mbakaricha. Ya. Buterevu nga sikaricha kuogera nga bebachiteka wo. Na agenda. Katolaga tuine chigambo jenda. Yeah. Chibonyabonya abantu balabangecha abakazi. Nenga nabasajja mwecho mwebali. Obo chitegera na choo chigambo chale mokuvu nulogurungi nanti nzongo wa choo yawa dabu za nti ngaba sajja tebabu ogera ko bote chale mokuvu nulogurungi sina uba itambulumi baina na bobu rumi wabwe kwanga na bobu bako lebi ntubinji bambi ate bobu misomo jibe ila mitono ate bobu katichabo nyabo nyaba sajja buluwa yogera kubakazi bako lechi chamu haba tulugunya bambi chofula baba ami tuatandise doba tulugunya nebo tutabu ogera ko kubanga ulaba nti abasajja tulina kintu kye tuogera abasajja babonya abonya abakyala neno oyimirira wano nogamba abakazi tite wabaddamu okufumbirwa kubanga abasajja batubonya abonya oyinza okubulwa woyita wotegeera ekintu ekyo kitambula na kino kye tuliko bwe kiri nogamba omukazi togenda kufumbirwa waddenga obonye bonyootya nze bwe mba nsomesa ku maka nze omukugu mugo ngamba abazadde nti by'oyitamu nga bya bulumi tobibuulira baana era tobibalaga olw'ensonga nti omwana anaasaasira maama we ye tajja kufumbirwa nga maama wange yayita mu bulumi mu kufumbirwa nze sijja kukola ki sijja genda so gwe yita mu bulumi omanye kisera kiriba kituusa omugee fumbiro omugee kino kiba kibi kino kyegendereze bwoti tukusibiridde bwe tutinze omulimo gw'enkola ne bw'ogamba abaana abakyala kati naffe tulina ekizibu taata bataata bo batubeeredde bazibu nnyo babi wonna ne bw'ogamba abaana bataata babi ng'ate omwana w'omuwala agenda kufumbirwa musajja omusajja ajja okuwasa oluusi yeetaaga taata oba yabijja atya kuba naye aba yeekiikirira n'aga taata w'omuwala aliwa kakati ojja kwesanga nga tetutambudde n'ogamba omukazi aba n'ebigambo bya bibira ebizibu n'ogamba abakyala nga nsomesa ku maka era akantu akalala ak'amaanyi n'ogamba omukazi andaba kati bw'ona aswaza bbaawo omusajja aswadde tasoboka tovula nze omusajja buli lwanyinza sikutunulako nyiiga ne nkukyawa tukola emirimu emirala nga twesinkana ewatali kafoko na sikunoonya sitambula walala mbeera mu sweti nga twesinkana kubanga bw'omuddamu mu bantu kyolowooza bw'aswala abanga omusoto omukubeko omuggo n'olwekyo abakyala n'obagamba nti abaami batuyisa bubi kituufu naye tulina okwefuula kuba tolina waakudda obufumbo laavu bintu byanjawulo obufumbo obuvunanyizibwa obwa Mukama Katonda. Fena bwe tulina okukwata Madam Peace mwali naga bubamenya abakola bwe bati nenga tukwata buvunanyizibwa bwabwe. Kyokka laavu kintu ky'oteekawo nga mmaze okufuna gwe mukwata naye obuvunanyizibwa n'omwagala n'omusonyiwa n'okweka ku byama bye bimu ebinene byakola n'abeera ng'akwekkiririzaamu ti Amida ye wange n'ebirala era bwe bikulema okweka obuvaamu. Delta TV. Mikwano jafe chemanyi banji njagala kwebaza abali live nga batulaba okuva mu Abu Dhabi Qatar amunseze njawulu chemanyi bayinza okubanga tebasobodde kwogera naffe waneno naye nga kwebali balaba era muyize bingi mu mbeera eno omukyala Hamida mbadde nsaba otuweeyo obugambo bwo obumaliriza nemaliriza nga neetondera ndoza neetondera eggwanga kubanga abakyala nze mbalibwa mu bazadde ffe tuzaala abaana abawala abalinga piisi n'abalala n'abaakola ebitongole era bamaama ffe tubazaala nsuubira nti tetumutunuulira bubi era tetukuwalana naye tusaba Mukama Katonda n'abalinga abo abalala abadde bavaayo
temuvaayo kubanga bwe bamuswaze nnyo nze sikyagala kuba omuntu aswadde aba muzibu naye ze neetondere eggwanga nti buli kijja buli muntu amanyi gy'ayina okujja mmeseji gye yeesige yakwata ey'eddiini omanyi mu ddiini gy'ogijja eyakwata eggwanga lyo limanyi kye lyagala ate n'abaana baffe abakulu mu myaka batunula ng'obadde tewatya abanku ke kaseera ogende weeteeketeeke bulungi osobola okutya aba otuukagane n'ekyasa kino bwe kigenda lwaki twewano omukyala Desire Luzinda yafuna omwami omusegu w'empisa n'asitula ekitasoboka n'akitukulira mu kalicha naye bwe yakikubako teyazimba n'emu nti yasuula Desire yamutumbula kugenda wakuyanzege ku saa 12 paka saawa nyabagita goloka tukole n'olunaku olw'enkya mwe tulinde olwaleero tubadde specifically ku kalicha mbaagala nnyo